وسارة إسحاق زار يعقوب مزكروان وإبراهيم كاكاتي يشرام رابانا نابا الزكرو نيعقوب نغو مزكرو يالي أفا موسي نينا أشرام رابتي ناقام بيا بني يا بان بانك إن الله اصطفى لكم الدين الله ولون الدين إن الدين الله يجرون دانك أجرون دي السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا يا أخي، حياك الله. الحمد لله. كيف الدعوة هناك؟ بخير؟ ورقايتهم مر الصديق بس. إيه؟ مون أحجار. مبارك والسلام والسلام. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. أسود الأمة. السلام عليكم. بدي بقول لك تلفزيون سيف. أفاك الدعوة تولي يا إيتان الجوزي. كلمة. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. هنيئا لكم. ميسيني. ويان بطولكو. من يوم يوم ذا الله سبحانه وتعالى. نتشجين للروا. نتشوكو ييجا. Muli mulembe ogwaba nabakwata emizimu jigayaziza abantu bangi liyo mugamba nti waliyo darusu wandigeze notula kono so tyanze mbira ku online bine byabantu bino naye byofunira abantu tusobola bifunira ku online byofunira wano tosobola bifunira ku online ekisooka anta fi baiti min buyutillah hadhihi barakatul makan ekisooka oba mu nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wa ahabbul biladi ila Allah masajiduha nebifo ebisinga okwagalibwa eri Allah nyumba zino ejitibwa emizikiti wa anna almasajid lillah kubanga byo bya Allah byabwe bange kati kya bei okubeera ng'obeera ku mukifo ekisinga okubeera mu bifo eby'ebbeeyi mu nsi ekyokubiri yirimu omubaka atugamba gisomera wano majitamaa qaumun fi baitin min buyutillah abantu bayinza kuŋŋaana nga bakuŋŋaanidde mu nyumba za Allah subhanahu wataala obulungi bwe yazoogerako bungi bwotajja kusanga ku online naye mubusinga okubeera nga bweyagaza okutambula obutambuzi okujja man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala llahu lahu bihi tariqan ila aljanna tambulo kukula ba tambule ebigere nebikutuusa ng'ojeri enyumba ya Allah wezo okuyiga engeri ekutuusa mu kkubo erikuyingiza ejjana ya Allah sijye kyokka Allah subhanahu wa ta'ala lahu malak au malaika fil ardi sayyahun Allah ina bamalayika nga batambula mu nsi muno nga banoonya bifo bantu batuddenga mmwe naye enkomero ya hadithi Allah agamba bamalayika abo nga bamulipootingidde ti inni ushihidukum anni kad ghafartu lahum mubeere bajulizi bamalayika bange nti abo mbasonyiye mwalimu omu yaŋŋambanga buli kaseera nti owange ninayo maghfira ninayo okusonyiibwa kaŋŋende nga ajja mu mizikiti bwati okubasomesa takyali mu nsi batuka omugamba nti waliwo ne yabadde ayitawo obuyisi yabadde azze kulaba ku fulaani oba yabadde owaayo oluwa ti ndi mu ddalasa kanzijaawo jangu nsange wanajja bamugamba nti mulimu gundi ye teyabadde tazze kusoma Allah bagamba nti walahu kad ghafartu naye musonyiddemu hum qaumun abu bantu la yashqa bihim jalisi
atula webali tavira mwao eyo toyina kugenda bisanga walala kale ndo baganda ba mwekwate kukutula mu bifo bino ubere mwabo oboli yao abafuna obulungi obungi mwekyo ekisembayo barakallahu fikum wadde wali nga nsaala naye nga mpulirayo ku ebigambo ebimu آية من سورة الكهف الله يقام أنت إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا قل الدم تعلم سورة البقرة مما سيو الله واري باب وانغازي زاسي كجدتوك إنسير مويب يوكوهونا قل يبيري مو بنيوما يبيري موسي بنيوما naye ekyama ekiri emabega waabyo Allah yagamba nti byonna waliyo mabega wa kintu kimu waliyo ekintu kimu emabega waabyo emabega w'omukyalo omulungi emabega w'omwami omulungi emabega w'amaka amalungi emabega w'ebyenfuna ebirungi emabega w'ebyambalo emabega w'ebitu buli kimu Allah kulaba oba munasobola okulongoosa emirimu gyemu حديث يا أبو مالك الأشعري يجعله كسبك آية يو يا جامبا تنبك صلى الله عليه وسلم يا جامبا تنسين مجربة اللي مو أبو ومرف قالوا يبين تبي مرابا غبي ومريرا غبي نيوما غبي اليوم بيا يا جالا نيا يا جامبا تي حلوة الدنيا مرة الآخرة حلوة الدنيا مرة الآخرة ويجيني لزينيو مبيرا يوناجيو بيرا نوري لانغا انسيكو نيوميرا شيخ اسماعيل بابوكا ما ينو قاد شي وغاندا شي نيوما wali wabaga nti bali mukujogamu wali wabaga nti obulamu bwe Uganda bunyuma nnyo ekiro waliwo ennyambala omuntu gy'ayambala n'awulira bw'aba mukyala nga nayanyumye n'ayita mu bantu ku street z'emityana wano abavubuka ne bafuuwa empa ne batendereza nibogere ebigambo byabwe abatendereza ne batendereza bwe wakulira tewaali musezi kuba kunyumirwa waliwo abakola emikolo ega ti guli gwanyumye mukolo gwanyumye bwowuliranga omukolo gwanyumye bubeerako ebigunyumisa baga nti baadde basumuludde lukoba ku lukoba onaavaawo naddawo onaavaawo naddawo mukolo ogwanyumye omukyo omugole ateekwa kubanga yayise bwereere mabeere gali bweru ng'aliko ne bameidi abamuwerekera nabo bali bwereere ku mikolo egifaanako bwe gityo bakugamba nti anaasaala twategese wali totawanya bantu bonna basiraamu naye kwogera obigenderera ebyo byonna omubaka yagamba nti n'obuwomerevu bwabyo obuwomerevu obwo muratul akhira bwe bukawu bw'enkomerero musanyuke nemu kakasenti eryo yemuwuliranga essanyu eryo bwe bukaawo teyakome awo hadithi eyo yagenda maaso neega nti wa murratu dduniya huluwatu lakhira wa murratu dduniya huluwatu lakhira
na hete mwusi mwono mwini mwili waganti chikaruba goba dogambo obuwale na mchala goina asoro kakufumira yanzi nakowo obuwale obwe uba na ulianga kukwa chigambie chikaide na ingo nukulachi wadu yogi lakubirefu wano fitaru za Ibrahim babuita burefu ilanga bubu yogila kubuita ulinga obwe mbuzi na ulianga wenine kukairi tuwa abantu tebawo omeddwa nawe wenyini nyini gwe biliko tebikuwo omedde embaga etali eri esanyusa abantu noleta embaga noleta sekankatana bwavaawo katunesumalusidiko nabeko nekyabagamba yo navaawo nsakagulya waite mwatu bulide tujja mu darasa Tengana teke desa andize. Mungole wa munga kutu munangi. Olimusinamu wandi amba deko wendi evi kiri de. Tunyuno ni la mkoro. This is my day. This comes once in life. Bananga basinamu. Muleke. Muwowe mulye mere. Mugende. Eyombaga. Na ugendo kubira banga bibagamba darate binyumye ndoza Iraba kuuza atife tusanyuka di Bulambu angeri kibuno butali musanyi Muzikiti simayi darasa tutoto atugende waka tubere tufe bulamu kyo ومرة الدنيا بيولا بابي كايري ريدي بيتا نيومير حلوة الآخرة آما نيانتي وجفنو بوام بوين كوميريرو وروين كوميريرو وبوجي كوتكو كوبويا كوميرين توف وبوجي كوتكو كوبويا يونو حديث يا أبو مالك الأشعري Doza neno tujiteke ko seka wabanzi kiriza. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari ya teyo. Bili zino zaba Ash'ari yin. Ya Abu Musa al-Ash'ari. Ya gama antia maashara al-Ash'ari yin. Aba angemwe. Aba familieno ya Aba Ash'ari. Liyubaligu shahid al-ghaiba. Ali wo binabituse kwa taliyo. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نوري لنبقوا الله كساسا نمين بجبيرك ويينغا أغامبا من أحب دنياه أضر بآخرته من أحب دنياه أضر بآخرته ومن تواسوسوا أزا أكون يميروا نوكوا أكرا نسانيو نجي Nobulungi bwe dunia ye akakase nti enkomerero ye ekosebwa ebyo muwulira ebyo ebyo ku nsi by'oba obifunye naye kakasa nti bikosa nnyo enkomerero yo nagati waman ahabba akhiratahu adarra biduniyahu ate woonoosalawo okunoonya nkomerero nnungi Ensi yo ojja kubaamu ebikunyiga ebikosebwa bitajja tambula nga buwandi byagadde Oronda ucho yagala Eida ronda dunia ufune sanyu namatiribona naki naye enkomerero inengeri gyekoletya obakkiriza oronde ebikutuusa ku nkomerero nga nungi ne bwe kinaaba
nga ku nsi kuno biina bye bigenda okukola kutya okusubya ombaka yakomekereza atulondeddewo n'agamba nti faathiru ma yabuka ala ma yafna faathiru ma yabuka ala ma yafna mwandisi osowazizza kiri ekyoluberera ate ekisemba ekisigalawo ku kino ekyakiyita mu lujja era ekigenda okuggwaawo naye allah bwe yali atusongamu fe yatugamba nti bal tuuthiruuna alhayaata dduniya waalakhiratu khairun wa abuka sayinsi okuwiraku mu darusu muno okuwiraku n'esseeka wange wano saba allah subhanahu wataala nange mu darusu yaleera mpeeka omugabo ate nammwe abawe omugabo omujjuvu barakallahu fikum saba allah abawaffaka eri ebyo byayagala era byasiima mubikolwa n'ebigambo abawe obusobozi obubikola ng'ate mubikola nga munoonyamu kusiimibwa allah nakufuna mpeera سبحانك اللهم وبحمدك بارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام شيخ الزكريزة بارك الله شكرا الله لكم السلام عليكم ورحمة الله من نانغو يو يسيكا وفهم بسيكا نانغي بوين سوماكو مبادة وانسي وسيكا وانغي نانغي ويو واسمي سانتولا بتوزي oba muhadithini basajja ba hadisi tebadwamu do hadiso wedo julia nze sisobola kuleta hadisi ne gandi gundi yajogera gundi yajogera ebyo sibiriko ebyo bya basajja banene sheikh mukadde waffe tusaba allah mutukumire be bamu ku bavubuka abaweereza b'obusiraamu naffe kwe tuyonka bagenda kwazina bamala okwazina tugende mu maaso بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة أقول ياو أبا متموتو لنقوم درسة الشيخ نهي الشيخي مسمسا مكوكو نفدلا نيو يومكو بسيكا بشباب abakutte obusiraamu enkwata eyannamaddala abate erya nontama abate erya ki bw'aba ayogera amazima agoogera nga tweyanziza okuba nti allah mutuwadde ne tubeerako kye tumuyigamu ani ayina kyayize mu bigambo bya sheikh allah akbar nam agambye nti ebisanyusa wano ku nsi bijja kuzaala amaziga ddi aye pointi mugitegedde tibwowulira wano nga kisusse ne bagamba nti kyavuddeyo ngaomanya nti eri kiyinza okuba tekyavuddeyo bwowulira wano nga bakijereka nti bannange awo bye byantamira ddala ngaomanya nti eri kyavuddeyo balanseyo mugirabye emikolo egisinga obungi buli muntu ayagala guveeyo naye buli bagambanga nti omukolo gw'oyo gwakola teguvaayo ngomana nti eri guvaayo naye olabagaga nti seeka mutuleke tujja kubaleka edda omwana yayimba nti nakatutuleke titaukiti gobalya bulamu kanti tweriire tujja kubaleka naye tetwalyagadde kubaleka fe bamwe baffe twebaza allah abavubuka abo abagire nga
atusikiza ababafana n'ababafanana umma enywere tubadde tugamba nti jajja Ibrahim alayhi salam Allah mugambye njagala osiramuke ekigambo okusiramuka al istislam lillah njagala okkirize buli kyenkugamba nti kyekyo ng'okinaga nzikiriza buli kyogamba kyekyo kyekyo قال أسلمت لرب العالمين الله ملزوه بيتون دي مبانيسي ميكونو ومبانغو ديبلي چو يغالا چيجا كولي وانغا ووچا يغالا سيجا كتكا مغزغان والإستسلام ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب منانغ إبراهيم ناچرا ملاوچي يچو كسرا مكا ناچرا ملاوچي Ibrahim yaina abana bameka yaina musala yaina mu ishaq wa min wara'i ishaq yaqub nabirani isma'ila mu hajara wa min wara'i isma'ila muhammad sallallahu alaihi wasallam yareka barami dabana bebonaku babaki basiram munange wa yaqub ne yaqub Lwaki Yakubu wano muzzukulu bamwogerako ennyumu kubanga yavaamu babani Isiraira isnatai asharata asbatan umama oyo yavaamu ebike kumi n'ebimeka nebula neyakola bwatu Yakubu yagamba ya bani ya baana bange inna allaha astafa lakum ddiina Allah abalondedde ki eddiini Ene dini nonde bulonde. Ate Allah yakhtasu bi rahmatihi man yasha. Ajironde daba ya gadde. Abantu bangi bali agadde okusiramuka. Ne Allah natabagaliza. Leka ndikutuja kusiramuka kubira musiramuka. Tuja kusiramuka kubira musiramuka. Yakhtas. Allah alonda. Kubanga ya gamba. Aliyawmu walero akmaltu lakum. Dini ya mwe ejude. Njibajuliza. Wa atmamtu alaikum ni'mati boyagala chiite kirabo kyange kyengera kyange nchiwa wadde kijudde muslimu wallahi wajjula nibukigiza byono yogera ngogena mutoyi sika kasandwa liye dini ebirina